Bizonto, Sarasonto, are you okay? We are okay.
bamuleka gavumenti newaga oyo tujja kumusiba yakuddawo mangu wayise emyaka egi neleero gekaliwo kwata tugambe tutya musana ya chachi nti ku parliament n'ekibokisi ekinene nga kulina fresh ng'agamba nti no ebintu bye bino ng'omutwe guli mugagudde amaaso omulundi nga gumu tetumanyi gye yadda ebyomutwe byakomawa ow'omutwe alimuula munoonyerezeeko buuzabuuza naye eggwanga lino temulaba nti buvi awo waddawo bingi era nalikanga makerera ayidde kibalanayebuuza ekyatusesaamu okutujja mu maziga yali mininwaki mutulaga bituli twalaba ebituli biri ebyali kabina netutenda katonda omusajja atonda akabina akaliko omwezi ani yali ankalabye limpa ez'okabina basookera ku zoono naye nga nyiriko teyeefiira nayo yoyi ayolesa kabina ke akalimu ennyanga awo twasekaasekako olw'akabina kano nedda janture najja n'awasanira loozi katumba amuleseewo olw'okugaana okwekebeza bwe yafuna nina loozi atali ku byakwekebeza ne bagenda bulungi nga tewaliiwo buzibu tuba tukyali awo ng'ate baataliza kafa omusajja omuzibu eyalina emmundu esatu zonna tezaasobola kumutaasa ng'afa era twebuuza wano nti ne baataliza afa awo w'emmundu esatu ati aba afa atya kyokka munange yafa n'aleka n'emundu wano kati zeebuuza buli oba yeyadde kristo n'ekyambalo kyennyini kye baamuziikamu tekyakunda dda oba mukyasaaga nakati nno tuli wano tetukkirizanga ddala bantaliza naye ng'afa ati ow'emmundu esatu ng'ayinza okufa bw'ati twali mukyali awo ate neyiga n'afa oyo omusumba yiga yatwagaza okufa tutuukeko mu ggulu tulaba oba gy'ali era twagala kumanya nga bwe yatuukayo era twagala kumanya ti bwe yatuukayo eyo kaakati akola mulimu ki kubanga yali muka ng'akola buli kimu ekiyamba omuntu okubeera obulungi buli kimu yakikola empeta ng'agirina gy'oyambala n'owona kansa omuti ng'agulina gw'osinga n'owona obwavu essuuka agirina gy'osulamu n'ofuna olubuto ng'amalako omwezi ng'agenza isirayiri okunonayo amaanyi agasaayo eddogo naye nga bw'omukubira essimu yadde ali isirayiri ng'essimu ye ebaako era ng'akwata nga yadde ali isirayiri ng'ababa mu background baba boogera luganda oyo ye yaliyiga mu bantu betusulwa omukulu ono mwali ng'akola omuzungu n'ogamba nti oba mumeka era bwana jengo olina okukola ebyataatawo tuba tukyali kuyiga anasi kaliisa afa anasi oyo yatuluma kaliisa yatuluma anasi teyalwala anasi yava mu tivi anasi yakaaba lubuto lubuto lwerwadda anasi ekusaawa eno tetumanyiyo kirala kyekyatta anasi kyokka anasi yafa era anasi obwavu ne tuyingira kampeyini omanyi yali agambye tinno bobi wine tayinza kumuvuga oba mubijjukira kyokka anasi yafa kitaleeta anasi ekusaawa eno tukyasuka anasi ekisinga okuluma ti anasi teyalwala yenolamu katono olubuto olumuluma anasi n'agenda atyo kitaleeta anasi kakati olwambaawo nze okoye onoonyeza emirimu giganye emirimu gikubuze yes njagala okujjukiza oba barista coffee school and cafe yes bayigiriza n'okusomesa okukola ebika bya kawa ebyenjawulo omuli cappuccino muka ice coffee smoothies milkshakes cocktail n'ebika ebirala bingi bagaba certificate n'okufunira emirimu wabweru w'eggwanga mu nsi ez'enjawulo omuli Qatar, Dubai, Abu Dhabi n'ensi ez'etoolodde Europe endala so basange e Nalukolongo opposite ne Hash petrol station oba obakubiri ku namba z'essimu 07 5 77 oba ku WhatsApp 07 85 ye namba ya WhatsApp okumanya ebisingawo. Abakisoboka Furniture Center beba kabaka mu kutunda n'okukola sofa sets ez'enjawulo omuli ebikanga German beds, tiles, bakola wardrobes, sideboards, office ne school decors kosa dining tables. Gwali okumpi n'ewala tukola deliveries n'ogaba discounts ku buli kyogula kosa n'okusomesa abayizi. Tusange
tusange ku Entebbe Road ezana mu kiko oba tukubireko ku note 7 note 4 37 0379 oba ku WhatsApp yaffe note 782 31 88 49 kisoboka furniture center okuddamu ekyo eri furniture